mubaza omulungi gwe yatambudde nange ne mu kaseera kano ate ketukyuseemu akokuwa obujulizi gwe nno wenna omukyala omwana omwami ate awamu mwenna abatudde nga famiry nyongera okubaaniriza mu kaseera kano nga wentera okugamba nti bwe tuba tuyingidde mu kaseera k'obujulizi tokabeerako wekka naye beerako omuntu gw'oyita okubeera ng'atulako naawe mu nyumirwa wamu obujulizi buno buyinza okuba gwe tebukukwatako nnyo naye oyo ali mu nnyumba yo buyinza okuba ate gwe businga okukwatako oba neighbor ayate mukwano gwange gw'obadde osibaolaba buli ku makya nkwaniriza natera ku program nongamya amannya nze bulungi Patricia naye ng'olunaku olwaleero nzikiriza mbeere nga nkwanjulira omukyala ayina ebitiibwa ebiwerako saagala mukwanjulira kuba nnyinza obisobya ebiba bingi nga Katonda yabimuwa laba ate wensoosa kye sitalina kusooka kale no mukwano gwange neegataako tubeere nga twaniriza omukyala gwe nolunaku olwaleero tukwaniriza gyennyabo ku program nongamya naye nziza nnyo omukyala Patricia webale kujja webale kutwaniriza nange mbasanyukidde mwebalete kunnondayo kubanga sibuli ajja ku show yeereeta yekka there should be a reason waliwo ensonga lwaki munoonyeza bamunonzeeyo nze Josephine Nassaz Mulamata ng'ekisooka ddala nze mukyala Mulamata Mulamata yali amwami yes nze mukyala Mulamata kyensonga okwenyumirizaamu kwaki ekinfuula okufuna ate ebirala yes ndi mukyala mukulembeze both political ne religious bwe kansookere mu politics nze minisita atwala ebyobulamu n'ebyenjigiriza KCCA Machindi Division ndi mukyala akulembera okufiira ddala Kabundu paka ku parish nalondebwanga owabafumbo mu kabondo kange nengenda nga nkula ku sub parish nembeera deputy sabakristu and again I was elected on a parish level era ne bampa obwa vice lady ebitatera kusangika naye nga kati bya happeninga tuzze tubiraba bigenda bikyuka so bwe ngenda mu ddiini awo bwentu bwe ntambula naye waliwo ekinene nange kyempulira nga kinene okuwa okukulira okuzimba kereziya ey'ekisenge era bampita mukyala tegula because right now tuli ku roofing stage where ndi mukunoonya mategula emitwalo ebiri n'obugwamu okulaba nga nsereka kereziya yange eya sente bali ku ddembe lukuli amina mukwano gwange olunaku olwaleero wetutyo wetuyimiridde ndi ne minisita ndi n'omukulembeze mu kkanisa kale nno Katonda ebitiibwa yabigaba tebiva mu bbanga omuntu yenna ali eyo n'abifuna bwe tutunulira mu religion oli mukulembeze mu politics namo oyinamu obukulembeze newasaabasajja nina obukulembeze newasaabasajja ebintu bino obitambuza otya religion politics and culture yes ebintu byonna bisobola okutambula ekisooka olina okuba nga olina support from your family ekyo kyeggambe kyensinga okwenyumirizaamu eyo support njiina nina support okuva ewaka nti newe mba naakayingira mu dakiika ttaano nga nofuluma ngende ku kirala there is a yes for me omwami wange takicomplainingako kati eyo support yesooka yategeera emirimu gy'olimu gy'okola yategeera kyenkola ate naneesiga ng'oyinza okumala olunaku lwonna takulabyeko naye kawungeezi kasuubira okulabako nga takola ki takulabako n'osuubira okuyingira nga ye yeebase but doesn't have those questions talina bibuuzo ebyo kati support yeyo bwe ngifuna nendo kanzira mu fields endala bwe ngenda mu church I have support from the team even politics the same kasita oba ne bookola nabo oba boosobola okukolagana nabo osobola okutambuza emirimu kozi ze kyenzikiriza si buli kintu nti olina kivuga bwomu kati nkugambye nti ndi mu nkulembeddemu omulimu gw'okusereka kereziya naye sisobola kubikola nga ndi nzekka era ndi wamu ne basaba kristu b'obubondo bonna n'executive y'ekisomesa kyaffe
okulaba nga omulimu no tugutambuza kiki kye baagala munze munze baba baagala mu what drives them kiki ekinaabavuga okujoininga kampeyini yange ey'okusereka kkereziya ekyo kye bansuubiramu era ebigambo byenkozesa nga ndi nabo bye bibamalamu amaanyi oba bye bibazzaamu amaanyi bwe mbagamba nti leero teri meeting abadde bagisuubira kati mmanya nti nina abadropping off abava ku mugendo ne bagamba kasita atugambe teri meeting naye ate twandiyogedde ku kino so bw'oba oyagala okukola ekintu kyonna kyonna kitambulire wamu weetaaga teamwork eyo weetaaga weetaaga n'okudeligatinga responsibilities ekyamazima si buli muntu aba mulungi mu buli kimu oyinza okwesenga nga oli gw'oleseeyo ate nga yagenda okuba owaakabi mu communication ng'oyinza okuba olina byoyagala okwogera n'agamba saba kristu kyusaamukko wano wano wagenda otufunda kye twagala ate kyakikusinza naye nga they want you for that influence balaba bw'okulemberamu kibakola ki kibayamba so si kirungi munno okumumalamu amaanyi naye ki ekigattako okulaba nga otuukiriza omulamwa gwo oba ekyo kyoyagala okukola ki okukola amiina nga bw'oyogedde ndaba nti oyina busy schedule mu lunaku lwo naye mukubeera bize nga bw'obeera ng'omukyala how many times do you pray a day kubanga nina abantu bensinkaneeyo nangamba nze nkeera ngenda ku mulimu saayo nze sirina na budde busaba naye bwe ntuuka ku mulimu awo nenkuba akabonero ne ntuula n'ekiggwa kyenyinza okwashuwalinga nti baatutonda ku nsi kuno ffenna naye tulina bye tulina okukola nze kambiyite bibiri manyi katonda wantondo katonda gwe tusinza wantondo ekyo olina okumanya n'abatulaba katonda gwe tusinza waaki wabujja is the most jealous person that si ffenna tumulaba tumanyi bwafaanana naye okusinza ku bikola ki ku bye tulaba bulijjo yakutondera ki okumuweereza okumutendereza okumusinza okumwagala kati gwe bw'oŋŋamba mbu tojja mufunayo kaddi kizibu nnyonnyo nga w'okiwulira naye oba oli bize otya kati nga omukatuliki eddiini eyange ensomesa nti sande lunaku lwakusinza ki genda omwebaze omusinze sande era sande ewange ew'omwami n'omukyala mulamata teri muntu asigala mu nnyumba ffenna atagenze mu misa esooka ajja genda mu yookubiri bwebanga okusinza kubanga tulinamu like my daughter muyimbi ayimba ate mu misa ya luzungu kati oyo alina okugenda muki muyiye then ffe ba alebad tweyita ba alebad naye nga yemisa esookera eddala 12 bweba togenze mu ya 12 osobola okugenda mu yemu kisinza ku schedule gy'olina ki olunaku so bw'oŋŋamba mbu tolina kadde mba ndaba olimba you can't fail to have just 1 hour like this kola neyokuba genda ku catholics tusinze sacramento kwe kusinza yezu tugamba okusinza yezu era akugamba nti waakiri essaawa egi emu bweti emmala mu ssaawa zonna zenkuwadde ewiiki oba zenkuwadde olunaku n'ofunayo akadde n'wefumiitiriza ku nze wegambidde nti katonda gwe tusinza wa bujja bw'oba oyagala kikukolere naye mukolere kyakola ki kyayagala yes abakristaayo bagamba kola ebya mukama ne mukama akole good kati gwe oyagala otya okufuna ng'ate ye tomuwadde kyegambire nti kati katonda gwe tusinza wa bujja amina nga tunga nesimye okutuulako okumpi naawe naye nga nasooka kulondebwa elected councillor woman councillor of my parish lukuli nendyoka ate nfuna appointment erebera appointment kyekiti bwe ndayo ekikwongerwako ekyoba minisita naye ate bwe nzira mu kusinza ku programu yaffe nuŋŋamya ndi mukyala mukatuliki ekyo at least buli omwakiraba era hashtag yange eri mwana wa Maria
Tugenda kuingira mu testimony ya fe mbadde nsaba ngo mukyala amanyi Katonda tubere ngo unako rale tutandika na sala ate tuingire mbujirizi bafu unako rale a short ne yanziza nnyo mulenya lya patiri ne lya mwana ne lya moyo mtukirivu amina mukama soko kwebaza ekirabo ekyobulamu tukwebaza mukama kubanga gwe otufudde kye tuli tukwebaza akaseera kano kotuwadde ate n'otusinkanya ne ku mpewo eza Spark TV twongera okwebaza mukama gwasinga byonna otugabiridde kaakano tukusaba programu eno egende bulungi nga gwe bw'oyagala era tukusaba otusindikire mwoyo atulungamye ne betugenda okwogera bibeere ebyo abantu bye baagala okuwulira naye ate ng'okusingira ddala bikuweesa ekitiibwa mulinnya erya patri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amina byonna tubisabye nga tuyita mulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo amina ate awo wenyini wensabira tubeere nga tuyingira mu bujulizi bwaffe obw'olunaku olwaleero obujulizi bungi bungi kati noonya sekita mwembujja mbujja eri buluwa we wandiyagadde osoko okuwulira wewe nanjagadde osoko okuwulira waliwo wali onyumiza n'ongamba nti wakolako mu bank naye nokkakkananga omusala gwo gwe wali okozaawo tofunye that is the world yes. nadde neewuunya era nga neewuunya ku ggwe yeah. kyobaolaba obujulizi bwe butee butambula anga nti wafuna otya Patricia omukisa guno gwonna katonda Ansa no jikola chi no jimpa. So the same applies to me. Katonda akuwera omukisa wota kola chi wota subira. Abadde nkugamba nti omwaka gwange ogusooka ngamaze okusoma nga ngenda nkola mu bank. Togera nga bakava ku university. Nga nakava ku university nga ngenda nkola mu bank. Naye bwe ngenda okola mu bank waliwo emirimu gyabasookezaako emabega eyo back offices zababasookezaako nga toli ku counter oba tera nga toli ku tera gyemusookerwako kukola kati jjukira buliwe when I was growing up bwe nali nkula nagambanga jjajjange nti nze jjajjange njagala kukola mu bank naye nga ekyansikiriza okugamba jjajjange nti njagala kukola mu bank nga ndaba abakyala bali babeera babala ssente not knowing ssente ze baalinga babala tezaali zaabwe naye nga nze ndaba okukola mu bank you are around money there is life katonda nakimpa kyalinga kigezo naye nakimpa naye nkulaga nze lwe nasooka okugenda kukola ku tera omwezi ogwo manyi nga bw'okola shortage batula ku misaala gwo bw'okola shortage batula ku misaala gwo kubanga basaasire tebali shuwa either wazitutte oba zaabuza obuzi or you gave a customer extra so banka teyinza kukola losses bwetu to recover those losses omulimu gwa bbanka nga si gwangu waliwo emyangu naye ogwokubeera mu ssente okola kimanyi bwe zimbulira kasita zi kapapula kamu kegatanankalala ne kagenda omulundi gumu eyebeera loosi ng'omusala bakola ki bagutema kale ebyokusomooza ng'ebyo newantoola kyemmanyi bibeerayo ne kati njogera kyange kyenayitamu lwakubanga saalwayo nnyo nali ndi awo ne ssaabasajjanga neetaaga taata wange embeera eyo wagikwasaganya otya nga tukyali awo nanzija mu banka eri omuwala oyo omwami oyo akola mu banka essaawa zino nga naye akola mulimu gwe gumu challenges azifunye otuulako awo n'okaaba ku mazima omusaala gwange ogusose ate bagututte osooka n'okaabako oyinza obutakaba bino loud naye obulumi obwo omanye okukola nga you are expecting something in return osuubira omusaala gwo owejezo ne bagamba nti guno omwezi tolinaayo ne bakujjukiza
Kuroku nanga bidi wakula shortage ya mitwalo ebiri. Kuroku kaga wakula shortage ya 13. Ngabiri musatu nokula shortage ya kakad something like that. Bakujukiza. Ogenda kwebalabalamu. Gechinana che wandifunye toli nayo. So echo chiru might is so painful. Ere echo kuchiita munga nga you or depending ku mulimo gogoka to survive the next month. Yeah? Chizibu. Chovola nagame nade ntandika anti neighbors are support my family. My husband yaliwo. Naye akati no mune tandika kubera cautious gokola ebintu bino. Wale mata kune no mwezi okuja butafuna ki? Sente. Butafuna sente. Kubanga shortages kye kintu kyotasobola kwewala. Anything can happen. Yes. Kubanga na inexperience. Asobola kukola shortage. Sinti wakubanga nali nchali fresh. Nina inexperience. Asobola kukola shortage. Yes. Kale tuyongere maso ina wali wangambi denti ya teka baka na kuyita. Chitange na kubide simu. Omugenzi omulangira simbu awo mukatale katwe. Nangamba nti jangu. Mukama wange akwetaaga ne neewuunya what it means okutuuka wali nga ngamba nti nsaba oleke omulimu gw'okola ogenda oweereza Ssaabasajja Kabaka nawulira nga kinene okyali muwala muto kugambye nkozeyo mwaka gumu n'omwaka wali tegunaa kujjula bulungi wadde gye nakolera internship kale ebiki ebyo naye kati mbala mwaka gwa work serious work ngamba nagena expectations za inzidi wagu. Ninge tenza agenda okweleza bene. Nentu kawali. Aha, it's a shock. Tuweleza Ssaabasajja Kabaka nenga tumwagala. Kye kisokera ko ddala. Kubanga olaba kitange bamusaba omwana owuwe aweereze. Nti watali muwala we ngaakola ki? Nga yaweereza. Kitegeeza omuntu oyo aba akwesiga. Era nagenda on that up to now emitwalo ekinana ngojja ko zirumeka najifuka munana nga yero nomination expectations ziba de waguru ogenda ate nezikira dala mpulira obanshi nchinyonyolo entia ti simanyu bwebanga government ebadde egudde eyo government ebe egwiridde ddala ku ttaka gwetebeeza emitwa kitano ojjako ziro mmeka n'osigaza munaana nga zogenda okufuna ng'omusaayi ng'ensako wakikye bagiyita nsako ewa Ssaabasajja ng'ensako ate naye ensako ekusuubiziddwa it is not guaranteed nti ejja kujjanga buli ki buli mwezi yes era nebuulira nebuulirira nezijja maaso ga kitange nenkaba n'amazika nemugaa naye tonjagala nkitegedde leero tonjagala wadde kale nkola shortage ne bazisala nekala from there to ngate nabanga nsudde muki so but weito ebyali naye bwe nagenda nga nsumuka mu myaka namala nekitegeera it's a prestige, it's an honor. Yes. Okuweleza Kabaka wo. So nga family yange ekitibwa kyayo najijayo okubanga mpereza Kabaka wange. Yes. that's how it happened. Very funny, naye nga kubanga ngambye nti paka ne sawa zino okyaliyo kyaweerezaayo. Nkyaweerezeera. Kubanga ne kukyalo kyange kyenvaako nze owekikula kyabantu kinyonyole mu luzungu yakola atya kinyonyole mu luzungu ne mbadde nkikuddiza okinyonyole mu luzungu that is gender that is gender nze owekikula kyabantu kikola Ssaabaddu omwami w'omuluka ye Ssaabaddu kyekitiibwa kye so ku lukiiko lwe nze owekikula kyabantu so kikulaga nti kiri ekyo tekirina kunvaako kisigala kingoberera wadde office njina ne kikakola ki kigoberera spiritually nina
I have this testimony. Very funny, but it is both political. Both political and spiritual. Nkuli dem family nga ya DP. My father, bajaja, nga bona tulaba it is DP, DP. That is what we have been seeing. Naye sinze muntu abadde yali nyo so active. Nti tugenda kola kino okujja nga tuse mu campaign zezo. Mugende mwagire ono, mugende mwagire sebana, mugende, kitegeera bwe bityo. Awo inzo okubaako onoga kati, let me actively do this, support. Ne ku gundi eno, tamu gye ndimu. Era guno gwe mulundi gwawe ogwasooka okwesimbawo, politically. Gwasooka okwesimbawo politically. Naye kubanga nga wesuse gwa background naliwa nakulya mu family nga ya DP. Yes. Family nga echo che manyi che wa values za cho lu sinzira. Family muvedanga muli mo bukulembezo bo we butyo. Yes, mwe buli. Bwe nagenda okwesimba ona nonya party ya DP. Nga jengenda okwesimbira mu. Ne mana okusasula sente zo kwewandisa. As in the party. Yes. Emitwalo 10 neji. Yeah. Diba tusaba. Kati mbera au binsobe danga ba ye. Aba DP line nga nene. But I should stay in DP. But ngowa line up mwina chi? Nene. Banji bonna baagala. Kaneta niko zeke nyini okwewa criteria. Nga name akinga wanondi ntia wanondi ntia wanondi ntia. When I reached wali activism, ngandaba osiita onyo. Kanebuza nti kakati bano ba delegates banampola akino ngane cheka kiganye. Atenga timu yange eyangamba nyabo ekisera kituuse. By the way, saina kirowoozo kya kwesimba oba kintekamu na butesi. Orani achikuteka mwe kirowoozo ekyo kyokwesimbawo. Ku LOC oba village council level. Nganzo wabachala. Kati tuba na gundi yabachala, council yabachala, kanjite council yabachala of different villages. Bwe mutula ne mbako bye mu exchange nga ne mulale ne bichi bye mugendo kukola. Kati omu ku bo yavaayo na ngamba ne nyabo tutunulidde mu muluka gwonna kade tulinayo candidate agenda kutwala bakyala naye amaaso gaffe n'ebirowoozo byaffe biggweredde ku ggwe namugamba namugamba gundi nze ndi nakawere wate biki byonteekamu kati mumukole I support you nga it was covid time nze ndi nakawere kiki ate aga twetoolodde byonna nga ggwe gwe tukola ki yetwagala nembagane nakawera no nyakalumbere serious namu. Little did I know we are discussing this. My husband is here as I now discussion. Awulira byo ne bigenda maso. Byonna biwulira ngamaga mugende mwetereze mweka mukoze ki? Bajja abantu munana a group of 8 women. Tetutula mu dilo yange tubiyogerako. Nembagane mwenze ne nakawala I can't. Nembaga mude mwetereze bali bakafuluma bati gate nga mwayi mulamata anga toli serious mukazi gwe wetereze gwe kenyi gwe ino kwetereza nembuza ate rwaki na ngamba omanyicha kitegeza abantu okunganya effort ojo kugamba statement nge nemuga katgoya gala nkulichi na ngamba you say yes ngapa nemugwa ompadde yo na ngamba you say yes I'm behind you. Wow. Support your college. Esoka. Namugamba kale, kaze mbakubire. Nabakubira nkera, nagano bakubira ko longa nja kuswala. Ntulai twakafuluma na college. Naye nkube nkera. Namugamba prosi. Is my OG at Old Kampala. Secondary school twasoma fenda. Yali akulembedde mu team eyo. Namugamba prosi I accept. But I need strategies zindage. First. Nenga mbala banda gantu kibagenda okukola
bebagendo kyekolera fetugendo genda no fetugendo genda no fetugendo fetujja kweta akakwasera kali tugenda wano tugenda fetugendo no nyaka aha mbu rakupango lina kawere no mwezi tuguna kolashe tetwagala weta tetwagala tokolechi aha nemba gamba kali set the ball rolling ne tutandika waliwe gambi denti nali ngeze mu DP ne atene nkolachi kati tudamu tubyogeramu nga mazo kwe okwa zi criteria zo nanga ndaba sita eh bayinza obutakolachi echa mazima ne nolina kule bali bagenda oku interviewing aba candidates tebampita nchimanya nga baamaliriza like 2 weeks back nanga mbaye abantu bani bali sente zange ne batampita wachi bani mpise ne yengwa aha kati awo etuka mane mmanyi kati tugenda mu noob tugenda mchi mu noob ne ntuka ku pate headquarters eh nga bagamba twagadde wojjo tokagoziro olira twagadde wojjo neze nakola chi wakati nambaga please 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 so, moyo wanga ngamba I'm the suitable candidate nebe ne bangamba if butu kuwa mwaganya tuina kusoka kumala yobali haba soko kwa applying. Do you agree with that? Nemba gamba, it's okay for as long as you accept my application. Neela ba. Ena mama Maria, sapule eno. Mkwega ila kwa ngokunji. Nagenda okuvayo, nganze the only candidate on that position. Amen. Bandai. Orotuka yotofuna na mukutia obove wakango sabye rusitubira nokutia ogendo chiruma na yengo gana ita obudde wai said that you know when it comes to vetting bakola list bameka bakoze echi abasaba echi fortune kuchiangi nali bwogo bomu unopposed from the party katonda yaja kutekede echi fortune ndozo aha ngawe government moyo chiti cheyangamba nti kino kyogena muchicho yes nali ngenda dala muchanga kwe kujukira bigamba my husband told me I'm behind you attention cho inokola buli nako chidojinga necho inokola cho inokola that is how I got that position so nitudda mkulondo okwabonna era still ni nkola chi akalulu no kalia nkalia ate haile ni nkalia so ebya mukama gwe bitu nenga yona na bigana intensive prayer kizibu nnyo okusuula essaala yo kutaka efu kubanga omutima gwo gubadde muki muggule oba mwerufu eri Katonda mugambe ky'owulira tomugamba ky'osuubira gwe mugambe ky'okola ki ky'owulira enjagala kino mukama nkusaba kino eyali essaala yaye nga ntaddeyo application eri leka mbeere oyo ananywa mu bannanga akendo wadde gye bali besimanyi naye laba mukama wakikolera n'embeera nga yenze atavuganyiziddwa ekitiibwa mukwano gwange ate awo tuba tukiwa Katonda kubanga yasobola okukola ebikulu by'owulidde mu bujulizi bwonakolwaira omukyala gwe ntudde naye honorable Josephine Nasazi Mulamata. Yes, so mukwano gwange ate by'owulidde erisembayo lya mwami no ayina wali watugambidde nti omwami we yamugamba I'm behind you gwe nno omwami andaba mukyala w'omusupportinga mu ekyo ky'ayagala okubeera ng'agendamu omuwagira ye mumuwagira omuadvisingako okubeera nga mwegatta ng'abaagala na wamu ne mbeera nga mukisabira mu kusaba mukwano gwange mulimu amanyimanyi naye nzikiriza nga sinnaba kumalako segment eno ya testimony omukyala gwe ntudde naye abeere ng'ate akuwa obubaka obusembayo gwabadde atwegaseeko onako olwaleero obubaka ki obusembayo bw'olina eri oyo omuntu abadde atwegaseeko obubaka obusembayo bonna bwakwebaza nebaza abantu abantekamu obwesigwa ne bampa obululu bwabwe obuyitirivu bulumu nampa akalulu ke era ne banzikiriza obubakulemberamu saabayiwaayo ndi mumativu nti wentuuse mbaweereza kubanga ng'ogyeko okuba nti bo bateekayo kansala waabwe omukyala ate ne mbongerako n'ekitiibwa ekirala obuweereza bwange ebyo byonna biva mu attributes ze bandabamu nti nenyongera abantu beerukuli ne mbongera teki ekitiibwa ekirala
era we mbasabira nga we mbebaza bino bye mbadde nze nkola nti n'ekisanja ekijja bampa obwa mmeeya awo mukama lwaki tetumuddiza ekitiibwa kye olaba akoze bino n'ebirala asobola bikola naye kuno ku question word of question batugamba nnyo naddala ffe abali mu politics kubanga nze ndi wonna nti omukyala kizibu funa kyayagala nga takozeseza mubiri gwe omukyala kyangu funa kyayagala ne waaba takozeseza mubiri gwe kino kivaku Katonda omwesigwa otya era kikyokkiririzaamu nze mmanyi engeri gye tuli ku TV yaffe ey'abakyala nange kino kyekiseera kyange mwebale nnyo amina g'omukyala ndowooza omusajja ogiwulidde yadde nga tokozeseza mubiri gwo g'omwana abadde anoonya omulimu naye nga weesize Katonda ekyo ky'oyagala osobola okukifuna Katonda alina akaddeko ate Katonda alina ekifo kyo alina omulimu gwo. Thank you very much Honorable Nassaz Josephine okubeera nga tetwaniriza n'otuwa obujulizi obwo obulungi. Negatako mukwano gwange Nateera ngendeko mu bulamu kati nnyo naye bwe nkomawo tugenda ku motivational preaching tovaawo.